Dr. Boyogede ku wake up call ku nsonga eri ey'ebiragalalagala niŋŋamba wake up call ye ki ekimufuula ow'enjawulo ku biragalalagala ebibaddewo oba ebiragalalagala ebiri katale kuba byobiwulira omusajja ddakiika bbiri jangu wano jangu ogeze sayizi jangu okwongera amaanyi jangu ofuuke embukuli jangu onywe kino ebintu bingi kwebiri jangu oli omulondo jangu oli bakayita ki akasongola ebintu ebyo ki ekifuula wake up call owa Biva Organic ow'enjawulo ku biragala ebyo kuba omulabi ayinza okubeera eyo oba omuntu yenna asobola obeera eyo n'agamba wake up call nakyo kiragala sooka onnyonnyola abantu ki ekikifuula ekyenjawulo omuntu ayagala okufuna mu wake up call atandika treatment mu nnaku ttaano ku nnaku musanvu w'otandikira okulabira enjawulo ate enjawulo gy'ofuna ku wake up call eba permanent ate ng'oba okozesa stimulants oba drugs zo enjawulo eba temporary. This is the final channel. Be in the know. Nga bulijjo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo. Odako olwaleero luli special olw'ensonga nti nno tugenzeeko mu nsonga z'ebyobulamu. Kasita olina ensonga nga z'ebyobulamu. Kiba kitegeeza tugenze ewa Dokita Senjobe Richard owasangibwa ku Biva Organic. Era Dokita Senjobe wa Biva Organic abakozesa natural health products okujjanjaba obulwadde bwonna gwe bw'obeera olina. Kasita otuukayo ku Biva Organic wasangibwa ali ku Access Building. Lubaga Road ku luguudo oluke engalabi just opposite hotel Sojovaro genda waawo ojja kusanga Dr. Senjobe naye olunaku olwaleero tumukyaliddeko mu ngeri ey'enjawulo tulina ebibuuzo bye tugenda omubuuza bye twasembayo okubeera naye twali twogera ku nsonga za periods abakyala ndowooza mujjukira lwaki olumwa periods sheyo osobola okuddayo emabega n'ogiraba olunaku olwaleero tujja kuba tulina ekirala eky'enjawulo kye tugenda okubeera nga tusomako naye ka nsooke nkuwe Dr. Senjobe abenga akubuuzaako gw'omulabe waffe owa Da Final Channel. Banaffe abatugoberera ku Da Final Channel mwebale kubeerako mwebale kutwagala emisomo gya Biva Organic mugigoberera. Nze Dr. Senjobe Richard ndi ku Lubaga Road ekizimbe kiyitibwa Access Building. Access Building tuli opposite Hotel Sojovaro tubeerawo Monday paka unaku lwa Sunday. Obujjanjabi tubugaba ku ndwadde yonna ekusumbuwa. Bantu bangi mubeera n'endwadde ezibasumbuwa. Ate era tulina ne products eziyamba okujjanjaba n'okubudaabuda omubiri singa oba ofunye enkenyera eri omubiri gwo. Obulamu buba tebujja sigala kye kimu singa ojja ku Biva Organic and Natural Products. Waliwo ne muzeeyi wano twayogera luli ku kazukuka ka wake up call. Na ndaba ku mukutu gwo nga ali US n'akatumya kamutuuseeko yagambye naye yanyoddeko ennaku ssatu n'awulya ddala enjawulo nga weeri naŋŋamba bw'obeera ku mukutu ogwo ntumiraako ali California ekitegeeza abantu products zaffe bazettanira ne tuweereza n'ebintu ebweru gw'oyinza okuba nga oli mitala w'amayanja n'ogaba neetaaga kufuna products za Biva Organic and Natural Products tusobozi kuweereza oba oli US oba oli UK oba oli Asia tushipinga eddagala wonna w'oli kale nno enteekateeka ya Biva Organic bw'etyo bw'eri luli twatunuulira abakyala bafuna ekizibu kya dysmenorrhea painful menstrual cramps ezo abafuna menstrual cramps ezo ezibasumbuwa ne baba nga balumizibwa nga bali mu periods ne tugamba toddamu kwemenya tulina eddagala eddungi tulina sting nettle tulina wild yam runastonic bikuyamba notaddamu kulumizibwa ng'ogenze mu periods notabeera na terrible pain notabeera ne discomfort egyo kumalako emirembe. Dokita osobola okunyamba onyonyole topic eno gye tugenda okusomako olunaku olwaleero. Lwayale tunuulire erectile dysfunction abaami bwebanyi mbadde mumbuuza naba Dokita Senjobe tuba tugamba kuba nti embavu zigenze zikeewa abaami tetukyayunga bulungi tetukyawanga mwami abeerawo nga tasobola kuyunga takyaba na buswandi manya abaami obuswandi kikulu nnyo oyinza okuba nga otudde butuzi na mu takisi olina gw'oliraanye naye muli olw'obuswandi okukweyongera n'okulaba nti omubiri gukubuulidde nti gw'oliraanye owaayo wali badde obaako kyokola ne gukubuulira n'okyamuka era ogenda okuva mu takisi n'ogamba waayo newankubadde tabadde wange naye omubiri gwo gugambye ekyo naye abamu abeerawo nga ne bwatunula bw'ati
abanga ntenda otaba ako kikyukamu fly testuka omulama gwa fly okusituka kikulu nnyo abamu agenda na gamba na yenzi na baki abamu kati naku no kibatandika okukola okimanyi balandise kuddira ba kufuna wawe bibala bino abantu byetera okunywa mu juice tubibalagirira nnyo kyukamba oli bwaba yagala okutiisatiisaamu na kyakozesa okwambaliramu balabe nti ddala naye ajjudde awera kale nno olw'okuba nti sisitimu yote tambula bulungi tosobola kukola ki kukyamuka electro dysfunction ye musajja abeera n'obuzibu mu bitundu bye ebyekyama oba mu busajja bwe kambuyita obusajja omanyi wetandika okusoma biology ono naye banna anyuma kubeera nga omusoma osirise nga toli ku lutimbe okugyako ng'oli musawo nga Dr. Senjobi omusajja omunafu mu busajja bwe ndowooza puroguraamu eno wandibadde ogifaako nnyo kuba eriwo okkuyamba ngeri ki gy'oyinza okutereezaamu bagamba teriiyo ssanyu ku nsi kuno essanyu ly'oku nsi ddala mu kitonde ekisajja liririmu liri wansi awo kati n'oba okola sente zitya n'oba okola obugagga obwenkana butya n'oba olinye ennyonyezo nkana zitya omuntu kasita abeera ng'omuntu wa wansi tateredde mu butuufu biba bikumenyera bwereere Dr. Senjobe ne Biva organic kye baliwo okubeera nga basobola okuyamba gwafunyemu obuzibu omanyi obuzibu bwanjawulo waliwo ayinza okugamba nti nze sisituka oyo naye alina obuzibu bwe waliwo ayinza okugamba nze nsituka naye nenkoma wakati oyo naye alina obuzibu bwe waliwo ayinza okugamba nze we nsituka nsamba maaki emu sizzaako ngalo oyo naye alina obuzibu bwe waliwo ayinza okugamba nze bannaayi kati nafuuka sekibotte nafuuka nga enkoko oba endiga ekubiddwa enkuba ebintu mbitunulira butunuulizi nendeka bazannero beetaaye ba DJ Tracy beetaaye naye nga nze nasigaza kuliisa maaso aha abo bwe nasigaza kuliisa maaso ndowooza essaawa osembere mu kibiina obe nga Dr. Senjobe akusomesa ku ngeri ki gy'oyinza okudda engulu ku ngeri ki gy'oyinza okulwanyisa obutatuuka mu mbeera eyo ku ngeri ki gy'oyinza okwezzaamu amaanyi ng'omusajja era n'ofuuka omusajja agumidde era alabadda final channel Kyetuyita electoral dysfunction oba gye tuyita inability to keep an election firm enough for sex abantu abasinga tebakiina nga tasobola kusituka n'asobola kuba nga yeetengerera abamu bagwira mu kisaawe wakati olinagamba nze nyingira ekisaawe n'olwokuba sobola kubeera firm enough mba ndi mu kisaawe wakati n'engwa obwetuyita kyetuyita electoral dysfunction abamu n'agamba n'okuyingira ekisaawe kyennyini kigaana unagamba newe banyimbirira tengerere omwana ayimiridde nebankwatako nebazizika enkondo z'emikono nga wa abamu nagamba nebwenda bamuvi ezifaanana zitya kati nazikira gye tuyita electoral dysfunction newabeerawo n'abagamba nti bwabeera mu kisaawe asobola okuba nti atambula naye n'atafulumya semenzi wabula n'akoowa bukooyi dokita kati njagala osobole okusooka okutujonyola kyekireetera omusajja okubeera omunafu mu luzungu oba mu lulimi lwammwe olunda science kyoyise electro dysfunction kyeki kireetera okubeera nga mu butuufu omusajja banzadde nga ndi mulenzi era muvubuka bwange mbadde n'amaanyi naye ate wetutuusaawo mu myaka egimu netandika okubeera nga nafuwa oba ne muvubuka wakyaliyo omuvubuka nga yebintu kati yabivaako kyekireeta embeera eyo mu basajja era eyinza kwewalibwa etya ekisingira ddala okuleeta electoral dysfunction byebiragalalagala abantu abasinga baagala nnyo okuba n'amaanyi akaseera ako naddala abakozesa obulagalalagala obwova yagula penegula biki nga bwe mubimanyi kasa weemanyiza obulagalalagala ebyo otuuka ekiseera nga lwobitabikozesezza toba n'amaanyi ate otuuka ekiseera bino bimanyiira omubiri nga ne bwobikozesa tokyakola ki tokyasobola kwaka era oli agamba nti waayi mbadde nyina obuweke bwange bwe mmira ne bunyambayambako okutwaliriza ekisaawe naye kati ne bwe mbukozesa nafuuka wa butikitiki omanyi omusajja asobola okutambula omusajja omutuufu omuvubuka omutuufu nga weeteeseteese muno wamuteeseteese bulungi muli mu kifo kyammwe tewali abapapya mwazze kunyumirwa oba muli waka wammwe osobola okutambula wakati w'eddakiika 3:45 laundi esooka osobola okuddamu eyookubiri osobola n'okukuba essaawa naye abasinga wagwe nakigamba n'agamba wa ebyo mulabika mulaba bya firimu oyagala tukugambe naffe kuffe kibeerawo olyoka okakase nti omusajja omutuufu bw'atyo bw'aba mulimu n'abatambula essaawa 3 oli n'agamba nti ekimu kiro kiramba
bwaba yatandise ku saawa 5 azikiza ku 8 kati gwe notandika okugamba nti kati nze owebbiri esatu n'abeerawo ntya olina okwetereza kubanga ekintu ekyo kikulu nnyo okusobola okubanga otambuza ekisenge ekyo bwe munaamira ebidagalagala ebyo bijja banafuya ensonga endala okozesa ennyo enkola y'okwezanyiikiriza masturbation naddala mu bavubuka mu bankuba kyeyo mubayiseeko mu masomero ne batuuka ku advanced stage batera okufuna ekizibu oba batuuse ku tertiary stage nti abaddeko mu primary n'agenda mu secondary n'agenda ku university naddala abawangaalidde ennyo mu bisulo bafuna ekizibu ky'okukozesa masturbation ekyokwezanyiikiriza n'otuuka ekiseera nga bwezanyiikiriza ebbanga oba kye bayita okwetuusa ku ntikko kituuse ekiseera ne kireeta ennyonyogezo eziyitiridde ku musajja mukulu nga bw'obeera n'omukyala amasannyalaze gakukuba mangu oba wakayingira buyingizi embeera neggweera awo abamu n'agamba n'okuyingira abatayingira kasaala babulabi bw'ati ng'omuliro guggwako kati embeera bw'etyo kasammwe abakozesa ennyo masturbation ezimu ku side effects ye mujja okufuna bwe bunafu jjukira amaka ennaku zino galemereddwa okuyimirirawo olaba bangi baseparatinga oli abadde amaze okwanjula omukazi oba omuwala abamu babadde mu bufumbo n'olaba nga batandise kwetwala ku poliisi batandise kwerangira bino na biri n'ogamba omukazi lwaki alangidde omusajja ku poliisi mu lujjudde lw'abantu nti mbadde ndaba tomalaako tobawulira dokita sebo abakyala ebyo bye bamala bagamba nti muli ku poliisi n'agamba oyo omusajja tamalaako omukyala sebo bazibu nnyo asobola okugamba tomalaako ng'omulinamu abaana basatu omuntu atamalaako asobola okuzaala ekyo kansooka ekikubuuze abakyala jasi olumu babeera nabo batuvuga bubuzi batuyisamu buyisa ggaali lwaki mmala kukyawa n'olyoka ogamba mbu simalaako nga bwe mba sinakukyawa mba mmalako kiki baba bategeeza awo era agenda okkikugamba nga waliwo ensonga omuntu nga badde omutwala esiddakiika 3-4-5 asobola okyogera ewabuleera ne bwaba ku kyayi wayitawo akaseera n'akubira akasimu n'agamba mbadde nyina kyenkugamba mbadde nyina kulaba oba okyaliyo atandika n'okuteekako obumeseji obw'empewo ng'alinga abadde alina gwaweza kubanga ajjukidde olugendo lwamutuusangako omuntu atatambuza bulungi muntu ne bw'omupokera ssente zenkanawa ne bw'ogula ebirabo byenkanawa tewali kirabo kisinga kuwangaala ate omuntu wawangaala ekitegeeza n'obukodyo aba abuteekamu omuntu atawangaala tolina kakodyo k'osobola kukola kubanga oba weetegeka bwetegesa oba oli ku paniki ogamba ati sisinga nkuba y'eddakiika 5 ne kiggweera awo okiraba ekyo ensonga endala low testosterone hormone singa abaami abamu babeera n'ekizibu nga balina homoni y'ekisajja nga nafu nga kyekimuleetera okubanga takwasa muliro ku battule battule z'ebbiri nga tezikwatako muliro katonda tutonda ne battule zaffe ebbiri ezo zirina okujjula omuliro era bwejjula omuliro gyuwulira nga n'okuwageewaze n'omusajja mukulu atandika okutujja obutuzi bwa n'olaba nga otujja kalwokuba nti battule zijjudde omuliro signo zikuwa naye abamu olwa low testosterone hormone battule tezijjula tezikwatako muliro n'oba nga osobola okubanga towangaala mu kisaawe STDs sexually transmitted diseases ennaku zino infection zeeyongedde nnyo mu baana abalenzi n'abaana abawala ne zittira ddala ekisenge abasajja balowooza bo nti kandida UTIs sifuliz tabakosa olw'okuba mukazi akaaba nfuna discharge nvaamu amazzi agalinga amata nsiibwa wansi ye ng'agamba nze ebyo sibifuna neyeerabira nti naye bw'agenda mu kisaawe wa butikitiki oba waddakiika emu ku bbiri ebirwadde ebyo bigenda n'ebinafu ya nerves obusimu bw'omubiri obusimu bw'ekitundu ekyo ekyobusajja bigenda ebirwadde ebyo bigenda bikusensera ne binafu ya muscles ebinywa ne biba nga tebikyayereega bulungi jjukira omusajja binywa kasoonafuya ebinywa oba owedde temuli ggumba nti oba onaayigika mu ggumba oba kyuma kasa ekinywa kiggwa ne bw'okola otya kikiipinge nga kiri faamu enafu kiriikirize era ffe kyobola twabakolerayo akadagala kaweeka pukolo nti omwami tutunuulira bizibu ki ebireeta abaami okunafuwa ne tulaba okukozesa ennyo ebiragalalagala nga vayagula akamagula biki masturbation ne tutunuulira infection ne tuformulatinga wake up call ng'alimu ebirungo ebisobola okujjanjaba ebizibu byonna ebireetera omwami okunafuwa
Ero mwami wabanga alimuna funga tuse kulevo. Eyo kumanga tachia weza dakika tano. Tumuteka kupakeji ya buchupa mukaga. Ona anafuye nga tachia weza dakika kumina tano. Ya tambula kwa natuwa mkumina tano. Ya kozi sobu chupa wuna. Na dawo. Nti habamu bafuna. Kizibu chobu nafu. Obobu wadde bobu tawanga la mchisawe. Obobu tabobu takuasa moliro. Oro kubanti baba ne stress. Depression. Stress. Anxiety. Umuntu nga ine birowozo byamukuba aloza kino aloza kiri kasente tewali landlord ya mugoba girlfriend yo obero mutisa tisabuli kadde ngenda kukya wabo tangulire kino amaanyi gabula abasajja olwekyo dokita boyogedde ku wake up call ku nsonga eri ebiragalalagala ningamba wake up call yachi ekimufulo wenja ulo kubiragalalagala ebibaddewo obe biragalalagala ebiri katale kubabi obi ulira omusajja dakika biri jangu wano jangu geze size jangu kongera amaanyi jangu fuke mbukuli jangu onye kino ebintu bingi ku ebiri jangu olyo mulondo jangu olye bakaita kya kasongola ebintu ebyo kye kifula wake up call owa Biva organic owenja ulo kubiragala ebyo kuba omulabi ayinza okubeera eyo oba omuntu yenna asobola okubeera eyo n'agamba wake up call nakyo kiragala soko nyonyola abantu kye kifula ekyenja ulo kitufu eche kibuzo kibuzo wa mte baula bilagala lagala kudagala. Bilagala lagala visinga zetuita stimulants. Ekigambo stimulants bie chumichu kwa sana chukucha mulomo bilio kuja munomo senses zizo, munomo action zizo, nofuko omuntu omulala mu kaseera akatono. Ebintu ebirabo bato bikoze seza, oddayo mu mbeera oluusi gy'otayagala. Nga bwo bikoze socha mukirawo nate wake up call ajjawo ebizibu ebikuleetera okunafuwa era wake up call enjawulo weri nti yeto mukoze sakadda ko ngogena mu kisaawe ntio yakirewo omuntu ayagala okufuna mu wake up call atandika treatment munaku 5 kunaku musanvu wotandikira okulabira enjawulo ate enjawulo gyofuna ku wake up call eba permanent ate bwo okozesa stimulants aba drugs zo enjawulo eba temporary okyamukamu kaseera katono nuddamu n'ogwa era abakozesa wake up call bagamba nti owaaye mbadde manyi nti bigenda kubanga ebintu ebirala byenkozesa bulijjo naye owaaye kano kakolera ddala kati naterera ddala ali azze ku kizibu ky'amaanyi g'ekisajja n'akomawaate ku kya ulcers oba ku kya sinus nga kino kyo yakimala ekitegeeza omuntu yenna tachamukiriza mubiri wabula atereza system nti wona agenda ya mukisawe nebe guba mwaka gujja nebe guba mwezi gujja nebe na wiki ya kasoma wo mazoko sa package ya wake up call obuchupa buna oba mukaga obo tirira dala tatuma munjogere nyangu tatuma taleta kuakirira tubade tuchatunulira ebizibu ebileta abami oba bana balenzo okunafua mumanyi g'ekisajja oba okubanga tebakyayina maanyi ennaku zino buli muvuka gw'osanga nga kaba kizibu ky'amaanyi g'ekisajja buli woyita ne tutunulira infections tutunulidde stress tutunulidde abakozesa ebiragalalagala ne tutunulira abantu abalina ekizibu kya abakozesaako masturbation bwe tumala okulaba ebyo bubonero kyuka olabira nti onafuye omanyi abamu babeereyo nga baanafuwa naye nga tebakkiriza ede lifestyle nayo nkulu nnyo lifestyle onkulu nnyo abantu abali inactive abali obese nabo batera okufuna ekizibu kya omuntu yenna buli wagejjulukuka okimanyi nti omuntu bwagejjulukuka ennyo ate akoga bukozi musajja mukulu era bw'olaba abo abangi gw'olaba nga munene nnyo n'ogamba owaayi bw'agenda okujja agenda kujjayo solido ajjayo katika akibiriti kyekyokwewuunyisa olw'okuba nti ebinywa bigenda ne bikogga olw'amasavu agagenze gakuyitirira omusajja bw'oba oyagala okubeera beera munene obw'ekigero toyitirira kendeeza amasavu kozesa nnyo eddagala erikenenula amasavu mu mubiri kozesa nnyo dduyiro abamu tebagala kukola dduyiro kola exercise ijja kukuyamba okusobola okutoninga omubiri gwo n'okugyamu ebisavusavu ebiteetaagisa mpozi ne injuries
abantu abakubi b'ebikonde batera ekifuna ekizibu ekyo. Omusajja asobola okuba engumi mu maka n'akutta amaka, n'akuba yingini y'amaka n'ajabya. Abamu abasitula ebintu ebizito n'afuna hania n'akka mu testicles n'anafuya testosterone hormone, n'oba nga tokyakwasa muliro ku battle. Era n'abantu abalina hania batera okufuna ekizibu ekyo ekyokuba n'amaanyi amatono. Abantu abazanyi b'emipiira oli asobola okutagetinga n'agamba ko akasajja kano lwaki kansala nnyo kanswaza, n'agenda n'akukona evivi ku maka n'akunafuya n'oba nga tokyakyamuka. Eyo nayo nsonga nkulu nnyo. Akamu kubonero bw'olabyako nti ddala oli munafu kwe kulemererwa oba kye tuyita trouble in getting an elections. Abantu abamu bakaluubirirwa okufuna amasannyalaze, abamu balemererwa okusituka ng'okufuna omuliro ku battery. Ekinywa kisobola okusituka, musajja mukulu atengerere, kizibu nnyo. Olinga awulira ayagala mwana munne, awulira amusiimye, era awulira ayagala kugenda mu kikolwa, nina agaana okusituka. Bangi kibatuukako, olina agamba nafulumye n'ensiba busibi mpale naye nga tewali kibaddewo. Musajja mukulu namwegayiridde n'agaana, n'agaanira mu nfo, n'asigala nga yeezinze. Kakati ekyo kikulu nnyo, ng'alinga ggongolo. Nagamba alijjukira bw'olemera okusituka ne bw'oba oyagala nnyo ate onaakola otya? Kati abantu abalina ekizibu kya erectile dysfunction batera okufuna ekizibu ky'okulemera okusituka. Bafuna ekizibu ky'okulemera okukuuma omuliro nti abamu asituka, wakyo tuyita trouble in keeping an erection. Abamu asituka, oli alemereddwa okufuna ne waliwo afuna n'asituka naye nga tasobola kukuuma muliro. Weyagamba nti nze mana akayingira mu kisaawe we pa ne nzikira nga tamaze na kumala, amazzi tegafulumye. Wabula abaye akayingira bwe pa omuliro ne guggwako. N'agamba nze oba n'amala eddakiika nga ttaano n'awugenda okulya ng'agenda akogga agenda akogga. Bamugamba nga tetukyawulira, zima ngweno nga tukyazisindika, ng'aweddemu. Ne wabeerawo abalala abalina kye tuyita premature ejaculation. Bano abamalirawo mbagirawo, oli abaye akayingira ekisaawe bwe pa ng'awandagaza amasasi. Nibagamba wai abalabi bo badogeno kuba amasasi tonabatuukako, ye nga amasasi yagakubye dda emundu magazine yasigala nkalu. Oba okyalina ekyokkola? Jjukira olina okuwandagaza amasasi ng'otuukidde ddala ku nfo, otuukidde ddala ku kibondo. Olina agamba weewo wennyini kubawonyaawo. Naye abasinga webatuukira okugamba kubawonyaawo nga takyalina mumaayi anosanga ekizibu ekyo kikoze eki kituuse ku bavubuka bangi amalira awo. Ate ne wabeerawo n'abalina ekizibu ng'oli agamba nze siyingira na kuyingira, ngenda okwetegeka nyingire nga buli kimu kyampiseemu dda nga sikyasobola. Jjukira kassa amazzi gamala okuyita mutolina woba oyeyongera, ekiba kiwedde. Ensonga endala, abamu bagenda mu kisaawe ne balemererwa okutuuka ku ntikko, okumala kyanjawulo n'okutuuka ku ntikko kyanjawulo. Abasajja bangi bw'awulira nti amazzi gamuyiseemu alowooza atuuse ku ntikko, nedda ssebo. Wali kye tuyita anogazimu. Eyo nsonga nkulu nnyo. Ne munno osobola omuwulira, abamu babakunyula ku nviiri, abamu namunyweza yenna n'aba nga ayagala amuyingiremu amumire bumizi ng'atuuse ku anogazimu eyo, okuba nti atuuse mu birawulira atumbidde. Kati abamu tebakifuna, abavubuka n'abasajja tebakifuna olw'okuba munafu. Ekyo oyinza kituukako ng'okubye eddakiika nga asatu kwanaku ku ssaawa nnamba, omubiri gwonna ne gweta, ekyaterekebwa mu battle kyonna ne bakijjayo ne bagamba kati ebyo byonna tubikuwadde bi tukutadde esebo. Anogazimu, omusajja atuuka ku anogazimu, okuggyayo amaanyi gonna buli kirungo ne kivaayo. Omusajja n'atandika okukaaba ng'embuzi ennume. Ogenda omuwulira bwe muba muli mu muzigo n'otandika mukwata bukwasi mumwa n'omugamba waayi, bwe muba muliraanye ekisenge ky'abaana n'omugamba wano toddamu nga yatabuse. Ninga bulijjo obadde olaba n'omugamba waayo omaze akola buko akankana mubukanganyi, naye wali owulirira ddala omuntu nti ddala yooyo ng'akoze ekitegeerekeka. Dokita, challenges ki omuntu asobola okubeera eyo n'agamba waayi nze sikyasobola kukola ki kuvuga ssaawa ssatu ssaawa nnya
vuge dakika 10 abakazi tebamalamu challenges ki omuntu zaafuna ngatana bakwewanira mu bulwadde bwe challenges ki omuntu alina bulwadde wa electro dysfunction zaayinza okubeera nazo mu bulamu obwa bulijjo challenges ki ezo tumanye omuntu anamanya challenges zajja okufuna maybe kisobola okumuyamba okwejjanjaba nga tanatuuka ye ekizibu kya singo kye bafuna abalina amaanyi amatono bafuna obuzibu trouble in regaining back into action abalina amaanyi amatono tebakomawo bwamala akalutu akasooka bakatute dakiika bbiri oba dakiika ssatu abamu balemererwa okudda ekyo jjukira kizibu ky'amaanyi munno tomukakasizza alinza agamba nti oba ku mulundi ogwokubiri muzanye first half agamba waayo oba ku second half bwagenda okugyayo obukodyo bwonna goolo zonna azikube okulinda mu second half ng'olabika ogenda mu dressing room tokomawo bangi nnyo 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 enaku zino ku bavubuka 70% balina ekizibu ekyo ye alowooza akalutu akasoose kugenda okuba buli kimu n'ataddangulu embarrassment nti omuntu omunafu aba kisekererwa ye kennyini aswalanga ye ate n'aswaza ekitegeeza abatakyaswala aba aswaza buswaza wali obaddeko n'omuntu n'ogamba ddala kituufu onanswazizza kubanga kusinziira ku boda gye mulaba nayo okusinziira ku masappe g'ayina mbadde nsuubira okuba nga agenda kukola ekyenjawulo n'atandika okugamba bwe nti si bwe mba omanyi ate oba nabadde ki kirabika oba kuteekako akantu kano ke twataddeko kalabika ke kaleese ebizibu kyova olaba ekizibu ekirala nti abantu abatalina maanyi balukwatibwa nnyo endwadde z'ekikaba bagenda ne balemererwa okutambula nga bakozeseza protectors ne bagamba kajjeko alaba oba bw'anaagenda abakuyita kugenda ki kugenda live nti osanga awo anaabaamu n'amaanyi agenda okugezaako ne live nga byonna byebimu najjukira nti omuntu gwe mbadde naye tetwayekebezeza omuntu gwe mbadde naye simanyi status ye lwa bunafu bukukozesa ensobi nti obunafu mu kisenge bukozesa nnyo abasajja ensobi bubalowoozesa ebintu ebitasoboka ate era ne bakozesa ebintu olw'okukyamuukirira agambe nti kale kankole kino nsobole okubaako wentuuka ate nakyo ne kigaana bafuna kye tuyita low self esteem omunaaba nga takyayikiririzaamu abosanga agamba nti nze ebyabakazi nabivaako abawala bonna babbi tombuli abawala naawe muba muli mu basajja munyumya n'agamba abakazi abasajja ennaku zino tukyawasa abakazi te omusajja obeera okasoozaala abaana bo oyo omanya ekisenge talina waaka musajja alina waaka tayogera bw'atyo kuba omusajja bw'oba olina waaka ky'olina okukola kuba na maka okusobola okutereeza sisitimu yo oleme kuwankawanka omusajja alina waaka osobola okukeepinga relationship ate alina waaka takeepinga relationship kuba omukyala asobola okubeerawo olw'okumukakasa ne waaka sente ne bwe ziggwaawo ne bw'oba olina ebboggo ne bw'oba olinga oli shabe omuwala asobola okuyimirira onagamba waayo omusajja wange ono emanye ekirungi kye kiri eki kimu ebirala byonna nja bigumira kati omuntu olwakasala bange byonna tabiina aluzinga that esteem agamba ne bwe naamukolera kino ndaba era tajja kusiima kati olaba abeera awo n'agamba ne bwe nnaakola ntya ndaba era bajja kunkola nga oli bye yankola olw'obunafu bafuna ekizibu bafuna kye tuyita panic attack omuntu atalina maanyi afuna panic attack n'otwanya otutono twabadde alina ne tuggweramu awo ajjukira nti owaayi kye natuukako luli ne kati ngenda kituukako luli byagaana ne kati bigenda gaana era osanga nti wabalaze bayita mu mbeera y'emu kyova olabaffe bwe tuba tujjanjaba omwami bw'aba atuuse mu stage eyo ni bw'aba azze kufuna wake up bangi batera okujja ku Biva Organic ntera nnyo ku advisinga ojja ofune consultation okuva mu ofiisi yange abamu babeera beetaaga counseling abamu babeera beetaaga okubazaamu amaanyi osanga omuntu nga agamba nze simanyi nakumanya najja okugula eddagala n'akaabira mu maaso go naye ng'ekizibu kyamuyitirirako takyamanyi kyakkola oli n'agamba natunda natuteeka miliyoni nga 15 miliyoni 3 miliyoni 5 ne ngenda nenyanjula omukazi mu wiikisi 3 n'agenda naye ng'ekyamutwala sisitimu yange nga nfu dokita eyo gye tubeera nga tunyumya emboozi zaffe ez'ekisajja
Boze zafe za chisajja. Lero kano kama sajja katu kwa atako fina. Wanu wabero nyumyeyo. Na uge na ulilo ringa agama munaye. Nze wembele waka. Sisaza. Newe ngeda kwa we. Atawo ndabuka. Era wabune bakuwa nekumagezi. Munaye ulabange wakona fuyemu. Genda kukwa we. Chikola chiti echo. Chiechi lete echo. Kumera ngomutu kwa we match. Awa watabu. Ate waka. Nga wabula kumuku baba. Wabula musikanga mbuzi. Jebatu wala kumalagala. Chiechi lete echo. Oba kitufu si kitufu tunyonyole kwawe ne waka wacha abasajja bewana nnyo nga bagambye tukangende kwawe genje okuddiramu omusaayi kijja kitya sayansi akinyonyola ati ekyo ekyo kikkera okujja nti omuntu omunafu bwagenda kawa pya kya mukamu edakiika emu ebbiri okwawukana wabadde nafuna excitement yenalowooza nti ayina amaanyi kumbe tayina eri oluusi bakyamubibiita olw'okuba mugole. Nila wena wibigena bitambula na yatu kaniba mugoba ganya. Obani bataniko muisamu wa maso. Umuami umunafu tagolole walugoye. Umuami umunafu mukaza kuisamu wa maso. Girlfriend ya kuisamu wa maso. Oso kubanga wakamufu na wanunga kuwechitibwa. Neka sona fuatani kugamba na yewa ya msajionu na ye. Wisi inachi ya mfunamu. Okujia konga oinabinji biyokole vienja uro. Ila obamueti siwa migugu. Nga bagambo umunafu afamu gugorugero uro. Abasinga tebalu tegira. Oluwa munafu afa migugu. Lwali terutagetinga nti omuntu oba munafu mu kirala. Wabula munafu mu kisenge. Emigugu yeetika mingi. Osobola n'okuweerera abaana bonna ab'okufamiri y'omukazi nga si babo. Olw'okuba weegula okuba nti kisenge kinafu asobole okubeererawo olw'ekyo. Osobola okukola buli kimu ye nga talina kyakukolera gwe ng'osowerera busowerezi. Olw'ensonga bw'etyo. Dokita, obulwadde buno oba electro dysfunction bukwata basajja bokka. Kuba ekigambo electro kitegeeza kuyima. Kitegeeza abakyala nabo bayima. Oba buno obulwadde bw'abasajja bokka. Dokita soko nyonyolewo kaawo. Kubawo nnyo nno. Abakyala nabo balina ekizibu kyabwe ekya lolibido. Newankubadde n'abafa abaami tulina lolibido. Embavu era kitugenda wamu ne erectile dysfunction. Nayo sanga n'abakyala nga balina lolibido. Family planning eziba kuba nnyo. Nosanga omukyala ng'agamba nze mbeera awo ne bwe neebaka osande mbeera awo ng'omwami taliiwo mpulira sina kyagala. Nosanga omukyala ng'agamba nze nsobola okubeerawo omwezi mulamba oba emyezi mukaaga n'enkyamukamu emirundi gumu oba ebiri oba lwe mana akava mu periodi zaabo bana ati ogenda mu periodi n'enkyamukamu ne bwe kiggwa mba saagala na mwami ansembere ne bwe tuba mu buliri. Abakyala batya okufuna ekizibu ekyo olwa birth control method ze babeerako naye nabo tubayamba. Kwa tuina happy lady, tuina water bill, biva yambako, baita mumbela buwezi chyo. Abakyala na biva kuzisengkola, naba na bawali ya masturbation, nosanga na yenga ya mucha isa abasajja, abamu abo. Atechi abulave nyo, kasoche manyiza, relationship liye sobulu kufwa, kubanga abamu ne wabana omusajja batacha amatila. Bwasanga abasajja bano badachi ike mubili, abala banga mali yeliseira. Prostate gland yinza okuba ng'enafuye ate abaami mugenda mukozesa masturbation okumala ebbanga eggwanvu. Waliwo ebirwadde ebirala bimu yinza okufuna nga okugaziwa kwa prostate gland oba kye tuyita BPH, benign prostate hypertrophy, okufuna prostate cancer, okufuna bladder irritation, okubanga tokyasiba musulo n'ebizibu ebirala. Topic eno mpanvu era omwami tolina kwegayaalirira. Omuliro kubbaatula kikulu nnyo, okuwangala mu kisange kikulu nnyo, okuba n'obuswandi kikulu nnyo. Ge maanyi go. Nze Dr. Senyobe. Okay, bade nga tetunnamaliriza ebbeeyi ya weeka na ddagala kiddala erigendera kakajja kaligamu. Kakati kye nkugambye nti omuntu yeetaaga najja oba nankubira essimu nafuna consultation yemala nendaba ekizibu kye kizitowa kyenkana kye era yeetaaga ddagala lyenkana ki. Nabawulidde nti omuntu asobola okozesa weeka kukola obucupa buna, bw'aba tali mu mbeera mbi nnyo, bw'aba ali mu mbeera mbi n'akozesa obucupa mukaaga, ate ne tusangayo n'abamu nga system egenze yonoonekera ddala nga yeetaaga okuteekerako eddagala eddala okusobola okujjanjaba system. Osanga omuntu ng'alina ekizibu kya ED, erectile dysfunction, alina low libido.
kaka no sanga nga yetaga ko nokutekera keddagala eddala abamu najja nga ine bizu byombi nga nenkwaso taina aina lo spam county aina orgospamia aina ozospamia kati nga nayaga amaanyi matono ate nokuzaala sizaala olabe bizibu ebyo nga tojja kugamba bugambi nti omwe wake up koleka ngoluso yinza muwane products ndale solo muyamba Ekyo nakyo kitera nnyo okubeera mu baami ne mu baana abalenzi. Wakyo tuyita retrograde ejaculation. Eyo retrograde ejaculation ejjawo nnyo. Naddala mbavubuka abakozeseza ennyo masturbation ne kikosa sperm ducts ne seminal vessels ebinywa n'emisuwa egifulumya amazzi g'omusajja. Bw'okozesa ennyo masturbation bisobola okukosebwa ne bikutuka oluusi ne bizibikira. N'ofuna kye tuyita retrograde ejaculation. Omazzi owulira ng'otuuse ku ntikko oyagala kufulumya amazzi ne wajja mpewo. N'olina agamba nga sirina kye mpulidde. Muno n'agamba nga sikuwulira. Gwe nga tomanyi kizibu kyo. Okujjako okutuusa lw'olaba bagenda bakola masabeso n'agamba nali nali nfulumya amazzi manyi naye kati ndaba butono oluusi gagaana okujja. Obwo nabwo obulwadde bunene nnyo. Nga nfundikira programu eno mbebaza nnyo okugoberera da final channel. Mwebale kubeerako nange nja kubaweereza era mwambiza neero buli lwanampanga akadde nja kufuba okulaba nga mbeera nammwe mbeeko bye mbasomesa kubanga obulamu kikulu nnyo. Waliwo omukutu ogumu gwe nali ne babagamba lwaki muwagala nnyo ebintu ebitayamba mubiri ebintu ebitabakwatako naye ensonga nga zino ez'ebyobulamu bagenda ne bapostingayo video views ne zibeera ntono ate bwemala okulwala ne mutandika okusansa bagane mutandika okugamba ate ekirwadde kinnemeddeko beera mumanyi ebirwadde bingi tebijja kulumba ne bw'otaabe mumanyi ojja kufuna ebirwadde by'otamanyi ate bikukose sinakindi bikute. Eno tetugenda kusukka wano olunaku olwaleero oyo abadde Dr. Richard Ssenjobe asangibwa ku Biva Organic Access Building Lubaga Road oluguudo oluliko engalabi just opposite Hotel Sojovaro ajja kubeera nga buli mwezi atuwaayo programu ekusomesa gwe n'owebuuza ebibuuzo by'obadde weebuuza. Twabagamba ku show gye tuba tumaze okukola osobola okuddako n'obuuza ebibuuzo byo tuba tubitandikirako omulundi oguddako. Bambi show zino muzirabe kuba bino ebibuuzo bingi Dokita byazzeemu nga tosobola bibuuza banno tosobola bibuuza musabo naye okujjako ng'ogenzi wa Dr. Ssenjobe n'amanya nti ng'omusajja gendi wa Dr. Ssenjobe kuba ye ensonga zino z'abasajja oba ensonga zino n'abakyala mwena mugendeeyo ensonga z'obwobulamu zeetaaga omuntu nga ddala omwesiga ate engeri yokka kyonyinza bagamba engeri yokka ey'okuwona ensonga zino ez'obyobulamu ez'omubiri ebiseera ebisinga ebeera nakyo mirundi 9 ku 10 eba nakyo kubanga process eno tegwa bugwinga bulwadde bulu abalala bonna ejja eri gradio so you need natural health products okubeera nga wejjanjaba mu mbeera eyo. It is the final channel. Be in the know. We out for now.